Kasisani akula mulimu ki? Akula mulimu ki? Akula mulimu ki? Manyira wo. Leta ikigambo. Leta ikigambo nsulemu. Tandike irimu. Chwa katunda bide kamate kunywa ebiti. Tekabe pesa. Gundi bwati wakola liki? Otyo. Omukizonga kyavaako nnyo alwako nnyo ku live. Akola bwati. Kale omukaba kanyokoze. Asi namanyira bio bayo kyo batayokya. Sawa ya matako. Kaba kubide. Kakati baganda bage mwe nambaniriza nnyo mwe nabakandegattako. Ng'obadde oli osubwa kaba kapenge yalaga wa. Nga bagamba nti yali abadde alaba ebigenda mu maaso. Era bimbe bigenda mu maaso mu ggwanga bye bino mu maaso ntandise bwendi. Wendabulirira. Nekye nasoma mu mawulire. Abamu bakyogera kale tebakyogerako bulungi okuba nti no muba muliizeze ekyogerako mu bulambulukufu bwakyo. Mwe muto okukyogerako muti wakimuitemwira mubeerawo wasirika watya nete mwagala kubyogerako mu bulambulukufu bwakyo bibeera bitya. Here comes a man by the names of Muhoozi, son to the president. Kubanze manyi bande we row wano tuinawo abaana babakabaka abaana baba president wano we row tusiba turulinga nabo. Kojaba buli tusiba tusiga nabo skate. Bayina ndeisa yawe. Bayina endeisa yawe tebali munyoma party nti nze ndi mwana wa president nina kweyisa bwenti na bwenti. Olunaku Kyagulanyi we bamunominatinga. Nali ku video kuno. Nenda kola video nefe doboze mugamba temuwulira you don't hear me. Nezira to muumba tutu oyo. Simanyi Muhoozi, simanyi mutabali wa Museveni. Najja nakola simanyi bagita tweet. Mubita tubeze sibivera mwebe bimanyi bi Twitter. Je bitu bende mabe bi TikTok, simanyi bi Twitter. Ebe bitu sibisobola simanyi bi Twitter zisibizo ni muntu wa Facebook. Here comes a younger man by the names of Muhoozi, simanyi biyita Jeno biyita because bita all these things zesibimanyi. So ngagenda bakwata omukulembeze wage my president. Omuntu ensi gwesiime nti Bobi Wine kuba abasinga mwenna tusagala babakwate spirit babalimba. Temukkiriza abantu babagalidde mu State House oba emikono gya government okubanga tebagyetabye nga bali ba blogger ba NUP. Museveni n'abagula kati kituusa akaseera tabeetaaga bakola emikono babasibalire bateekwa kunyo ba full figure. Temubakkiriza kubasiriwaza bakola kintu kyonna. Aba abantu balinamu hope babalimba ekintu kimu nti Bobi Wine ali yesimbawo. Nzire mu statement eno bonna babalimba nti Bobi Wine ali yesimbawo. Balamu wemba nimba kama you challenge me live here wangamba kibalamu nawe balamu ogobera Museveni takwesiga kubona we kanyi watambuzanga guningo jogamba Bobi Wine ali yesimbawo. Balamu you told me these things I was here live. Ulichali wange twagera bala mugo wangama nebe ebigambo ti Bobi Wine tasobola kwesimbawo. Era no ngamba ti mu myezi ena people boy jakwate chayo ne NUP. Bala today we are here still standing. Kitegeza ki dina mu baba kwese baba information into kati olontandis. Lubuja jita kigula luji. Kali kino kigula luji. All right. Bala mu wali onsendekereze bigambo mbyo baddo sibo nguterekezaako era bino bimmanyi. Byebigambo ebisizo twala buli blogger yenna kibaga byakutwala kufiga byakutwala buli mutena bodeko ne Bobi Wine ebigambo ebyakutwala bye bino kamba weki era kansimule ekyama kyali nti Bobi Wine tali yesimbawo. Ni propaganda gemwateka mu bantu be ne bantu bano bana bazeba mukubira endingidi kyembadde mutambuza nti Bobi Wine tali yesimbawo. It was a joke to some of you. Era mwafuna gundi musajja mukazi bamuyita Nakalema. Bala muwangamba Nakalema yagamba Bobi Wine ezino kuba munaye state webane mundu state webane sente esobola okukola kintu kyonna. So mwatambulira ku KM password emu tekirisoboka. Tekirisoboka. Naye mukama gwensinza nolaba natikiddwa. Nze penge ningalika emizimu manya nzolwe ebintu ebimyenta lingamba naye nange kabula kate. Nange kabula kate. Engombe yenkwate. Bobi Wine tali yesimbawo. Era waliwo wembadde ntuuse nga nange ngenda kutende walibwa nsoomozebwa. Kuba Balamu nesibyeko awo mwana nesibyeko. Edimeza yakoze post. Edimeza nagamba mbwa mmanyi nnyanja njagala nnyankola bikize Edimeza ya mumanyi ne Edimeza ya gwe mmanyi nze mumanyi musota.
You only used my picture to get likes. Eddie Messiah posting center money from secondary school, but I know, but that posted ya misota. Omanyi lwaki lero neefubyeko okuvugula essimu Eddie Messiah. Ngula essimu today njogereko n'abantu bange era ne mama solo mazo mukubirako emagere mugamba mbasolo bulungi kuliko olwembala n'omanyi lwaki lero nsazeewo ngula essimu mu Amsterdam nzije live. Okozeseza akaseera kembadde nsirise. Penge kabaka wa internet kabadde asirise oyisewo propaganda wo nti Penge yalya. Era mu post yo wagambye nti Penge has kids, he loves his kids. Nga sikyeti mu butuufu buli musajja ayagala abaana be. Ne gwadde olina kyoyagala okuyisaawo kino nti Penge kasiriikiridde bamuwa ssente kuba alina obuvunaanyizibwa bw'abaana. Eyo message era post yo onosobola okuba musajja alayikinze oba sajja embracinze, but I know that post was full of malice. Njimanyi tuli bachali, kwate tuli bachali, tonjagala. Don't even try to pretend, tonjagala. You don't like me because of my style and character. You don't like me, tonjagala ngako, togezanga ko nakuda mu kumpostinga. Re-attack no. Bachali babala mumbamanyi. Bala mtasola kumpostinga nagamba nti Penge this and this. Never you watch by say mu posting and I have kids, bichi, I have no name. Try to approach me to bichi, ndi tactical. Tactical don't take that in the lesson za mu 7, gana olem 7 na matako. Na yo manyi lwaki lero nkoze video fanyi nkoze post yeyo nange enveyo njogeko ne bafani nga kiba kugenda mu pipeline nga nti asirise obadde ojja kitwala for an advantage ogambe bafani bange nti nno ki tindalya sente so nonsonyiwa post gyewakoze nagirabe naye era wankozesezza kufuna kifaananyi kyange okufuna bulayiki n'abafani bange just kubeera bubeezaawo nezi tinze njekimanyi tetuli bakyalira tonjagala musota teri musota gukuluma lero ogabe kyakujja kuleka nze wannuma dda era siri kyaliwe kyo nkikube toddangamu kumpostinga put respect of my name. Don't ever post my picture ever again seeking for likes. Don't you ever post my picture ngoyina byoyisawe bya government. That post was political. Siri musiru. Don't ever post my picture again. Era mwe bamu today. Look into my eyes ongabe tebakugamba Bobi Wine agenda kwesimbawo. Mwene mwende mutambuza propaganda emu. Bakugamba Bobi Wine aliyesimbawo. I know. Bona mwegundi jabada tambuza ina not stupid am not idiot. If I wanted the phone in one who did badenga mabala mujimpe yama stand yani badaji, but I said no. Lentu warama kuba matu pake nawe nafunya batu watu tesi kwanza njoge chini wala uza ansago. Until when people check the name kama Penge wale chambo chini kupeng. The guy might be true. The guy might be right. Gayeta agasimu. But when people come, they might say, "You're right, General, for the sim." No, you might imagine the sim was only for just 1 minute. Mzee Funes. He. Kati muhozi. Gagenda kola post, wakola watch. Muhozi yagamba agenda kuba Bobi Wine. Mwana wakola watch mwana bayita babulog. Muhozi yagenda uzi muhozi. Akola mulimu chikwembulya mulimu kwa muhozi gwakola. Gwokera n'okola. Yego muhozi akola mulimu kyakira kwa kyaka kanga abantu akanga Bobi Wine simanyi muno. What has Bobi Wine done? Because this was something like a threat to his father. Babulokinga NUP nebumbuluku kanga amata kale muimbe jovu amatosora gaziyiza n'oyiwamu amanya omunnyo mugasoro okujja ebisejja ne gabimba. Bobi Wine atuuka n'abimba nga bakuze all these drastic measures omubloke ne bigaana. Oba kukublocking wa mukulembeze w'eggwanga oba w'abantu n'obusaba ne bapulezima ogerakezo okusoma. Filimu negwanga bagala zizo ate zo ne zigana okulabikeze ne zirabika. This is why waiswa Bobi Wine baita simanyi waiswa mufumbire abagambe kintu kimuti no Moses yalemwa nefe olere bana abaliwo lero fifi yesu bali government doza mezika kusiga bo chabiza wachibo tuza tuli takitiko ne twasarafia mezaya siri takitiko ne nasarafia the city mu bino munego yagu yabantu buzire bali munonya simanyi 15 mu mutwalo gwa dole ebi sibisobola. If I don't have a shot, I will come and say, see that sat, I will just put sat. Sija funa sat za masinam. This is why muluwa no kunda mu bantu chiganye. Muganze mu state house babagalideo chiganye. You can never be a friend to President Museveni. How? Are you stupid? Holi musiru? Weba ita abantu Museveni bagalo kubera mu tent. You cannot. This man does not need. Think that these manlish dogs and business as a movement that Nazia from NUP Nasa Sura Seni Madessa is Mutent. Museveni Musa Musiru Yona Yacho. You're just a
bunch of fools abaza ndi Museveni yetaga just Nego webuze Bobi Wine mukwano gwe Nubian from myaka emeka je mwerabide mjolabide Bobi Wine Nubian myaka emeka Banga then Bobi Wine abade mukwano gwa Nubian for long time very long time Mpali wa mundu asembere Museveni for long time kachango baddo manye Museveni ana mukwano gwe Amulya kusekere mbunali yao Gwempayo omuntu omugoga matino mukwano gwa Museveni kola Bobi Wine Nubian ba Bobi Wine edi mutu Gwempayo ali edi mutu wa Museveni ali Nubian wa Museveni amubera kumusekere gwa mundu aludde naye Ebite mumina kubira abane mugambo lwa musajja talina mukwano kyali awo ina mukwano gwe best uzi Museveni is best friend Omusajja ali mu America leero alidde yali best friend wa Obama era bakolanga bonna leero ya president wa America Gwemba yongo ngama this is Museveni's best friend ojo olwego olubuto wefula bakuguze sente bakuje mu struggle iwani badoga bamuno munange nazimbika nabijja bije ekibuto kikazi kibingi gobedde kujja tili musajja afuka mfunye ndiawo sembe sasoma take that opportunity wagira omukulembeza abantu gwe basimbi gwe basembye gwe tuwanze kadduso tuna masubi muwagire bakuguze bucholo bakulabisiza Chitegeza nti ne Museveni liwabere wakawe mwabamanyi mulimbizi muli blogger gabako Bobi Wine oliko wa Bobi Wine olimbizi onosonyo era buli blogger ina ngogamba tuli blogger enyale mu limatako because at the end of the day kino kanchi kusisi Museveni oli mukwata mu ngalo you just a mad dog walking oli mazi tolinda mulamwa era oli musiru run out from that comfort zone ononyo mulimo ogokukola before it's too late kino kikubulira run away from that comfort zone Jolo was ati mukwano I'm friends to president. Ani yakugamba. When the man even does not even trust his own son. Nze sobola fuga gwanga myaka 3 nga nino omwana omulenzi sobola fuga. Ne simu wa mukutwalamu. If the man ko muze fuga yuga ne simu wa mukutwalamu. But omusajja aweddemu n'amanya awedde skin ye ne penusi. Ne wachaba mutabani wekala. Fazali ne yefuna nino muhozi ya muambi. But twala mukalafia twala mukale bechi yai befuleti no muhozi yatuambi hawe njagala omusajja yagala mwana we watu kyakwa kale namuamu kale naba mwade mu wiki 2 naye fuleti muhozi amwambi kwa nze manyiti bogamba omwana woti no yakulira amaje sezo sono okuwira omwana ogamba jango mpambi mbo wambi obuyinze ebyali sebanye bakabira ngata bikula this shows you kitu kwa musajja asinga okubeera angule kubukulembeze ne sente Gagoveri nobody tokubanga na kubutida mbame blogger nsiba wa Museveni you just a stupid idiot uli musiru Nosango musajja omukulu mbunze ndi mukwano gwa president ndi mukwano gwa muganda wa president you lie yourself just a idiot nina ko bulubu gwo na kakasa kwa babuli ekichimu most of you people kamba buli ekichimu bwa kakasa set house kintu kizibu nnyo watch yourself well taliko okulowoza life egera kubeeretya nga tumaze okulonda tell jakumbuli wa Museveni jakuba abeta agambwe bamazi wa Bobi Wine abeta bojo kakasa babagera ko akaseera ogena kasati no Museveni matako nga kululuka akaluka wedde tolina yoyinza kulinnya kigere mbo semberya mukulembeze otiya baba kuzisa wake up tosobola kwera mukulembeze wa muntu oyi mukwano gwa nkubuza muhoza akola mulimu Muhoza akola mulimu ki Muhoza akola mulimu kyakira kubacho gamba Bobi Wine mbusharudi with yo siyo Muhozi bwatulira mu ndabirwa mu Uganda laba yiye temujja mutumanyira mu Muhozi zi program babo mazina mmwe koma nyoko yani oyo how many Ugandans abali Uganda batayina mu yusi abatayina kyakulya Uganda millions eziwerana abantu bafo obwavo justice musajja akulidde gabu kimu kiri atifuna on silver plate kusereza fezo omwiwo omusoro nokanga omusajja azimbi inspires abantu gwe basembi atikirira abantu azokwero na omukanga mune ushawudi udiringa na ngani udiringa na ngani tonde mukuzayisa manyi g'abantu muganda bobo nsali kyaliyeka geno manyire shogo bodiringa na itoda mutumanyira sire munawo kanga ukanga yani ushawudi udisabiti kijale mu gwanga emanu does even have a weapon omukanga kake kubachene de broad daylight mbo wali kasoma ibi statement beko gasia mbo kanga bobwe no mukanga ogenda mukola chigu to akona buluka chief to ne bwangana ko ka post konna ama chepe zona za mu ba bi bombo club wa mtunu general chichogeza ko kungamba mbugwe jeno muhozi jeno kuvaddi warwana wa muwagenda sabanyira na nosoma maje mu bitabu ko komi maje kawo basubira ku computer
bakukwekeno lojja n'obeera n'abakazi n'obeera nebyokoze byokora ready passport kwotambula so n'okujja n'otutta wenesala oba oyagala n'osiibasiiba eno ng'oli otambula mu nsi oli fasisaani n'okoma mu n'osimanyi mu graduates emagye wasomerawo amagye. Respect please Uganda toddamu tuteekako sitole z'oggwe tozanyisa ono Uganda gwe ayisoma president bamuyizize sitayi gato kyogera ngo bamuyizize tayi kola posto nga babasirikale bamanyandolinzo omukulembeze w'abantu wekimanyi bwe bwana afuga abantu wekimanyi bwe bwana alondebwa abantu gwe muhozi kola posto ku Twitter ogamba abakuza musajja abakutte Bobi Wine waki mu misano lingo omukulembeze w'abantu yalondebwa abantu wesola kyogera ekyo wali wafano ogamba musajja Bobi Wine musajja bebe kulu bamukubya obuchopa. So many things were going on. Ngate posinga kukania tachirumira. Tabuza chitawani atachirumira. Ani atakawese mama yomo buza chitao. See if you get the answer. Soja kuzifuna. Buza chitawani atakawese because he knows. Tukweta gamusonga ngeze ziri. Bameja balu yakusinga okulwanira eggwanga va mu misimanyi zichepeze ebitabo nana mose gawe yagamba kuliwa LD va mu chepeze ebitabo ezekiya inogira amasulubu no siba mu bala mbono yozira bendo va bino biveku ene Uganda yamanyi nnyo mu bivu kwe tokandika sigwe please togeza kusanyisa kuchabaita cha tosana line hey go chichogeza kugamba moli meja tukumama bere mugundi mu byoto moli meja don't Tatuli wala mukatu wagala. We want to go back kutogeza. Oyo mulyaronde babantu. Kitawe ndi bayitayiza kuyitawo. Kitawe atakamu Bobi Wine emisavu nakaba temaite yasoma. Twafunira tubuza kitawe je yasomera. Mwatuza Dar es Salaam tebamumanyi. Muiswanyi university yakwata omuliro. Please. Mwine byo genda iwaka mwine ibintu bimiro kubanga mukiriya linga siwa. Toda mukumanyira Bobi Wine. Siri. We shall deal with you. Olinga dilinga na abantu yakuta abantu. You want to kill Ugandans? Don't even ever threaten someone who has been voted by the majority of the people. Ukanga kangokanga chi. Tokanga muna Uganda wano please tugera mukaruru. Muko se gundi. Jesus Christ. Nabagamba wano kamuga mapenga alimbo. Nebagamba ja kuba kombirawo. Nebagamba kibritisho yaduka emisine mu mulaba oyo musajja oyo. Kibritisho yafunachi. Embizi zabu kwa tanazimu musimu ambasa chepe. That's the British need those ranks. Zemugura muzemura ku garden city zemukora ne mu chokolo. Aluminium ranks. What is aluminium ranks? Zemukora mu chokolo. Idiots. Amajega ibana gaina ranks. Ezebana bakwata mu chokolo babu grinding bakora mu ziranga. Ki British wake omwambe ne yaduke misinde yani. Mbona yareza godi medo yani erinya. Chris, omusajja yaduka naleta omudali yani ogenda gamba omuna Uganda aduka kiprotiki waliwo yakasi no omulalo no oyo kipritegei so kipritegei nabagamba kipritegei oyo bagenda musema kone mu history ne gona tegena kwegena mu musima bakwata bichokole bamunde pamunali kati neka akankubuze kipritegei kumisina jatudukidde mu Uganda munawesa Uganda ekitibwa zichepeze bamwa kipritegei muhozi lewa gamba ina chepe kati nze mbuza muhozi waba general chichi ali yakulede Uganda ekimwagaze kimukwase zenye guni byachokole babitiri babimwanika kumijo kubiti jozi kwata ole bamamba zabu kachepe kamumbu ndadukide kwera bambaza kachepe which kind of chepes these are worthless chepes begire kugale side babi grinding mbichokolo bamazi muhozi byaina bichebe bikolo kutande bilinga bikuto bya amazi ebe nabyo yali yakolede chi Uganda kwa lezo kipritegei gwe muhozi togeza nozanyira kucha bayito omukulembeze muganda we are tired of Europe. Abantu banyi bavudde mu nsi bakuba nti gwe nekitawo tosaaga muganda toyitawo togeza kusaagiraawo gwe webuze waki Balamu akola mu video nga ayonja nosanga byane mpuna malungu ziriawo ziga Balamu yagenda kisobola mwali akusesa era nagenda ne bagamba tewali lutalo liwa Jennifer full figure tewali lutalo wa Jennifer kusasa ne Balamu finally injagala ko Jennifer full figure wa kintu kimunti full figure ine kintu abantu kye batategeera full figure bwanyiga
Atenze nchikakasa ati mbantu abakyasinga okubanga bakyagala Bobi Wine full figure mbantu bonna bamujja full figure ina mutiba gwa Bobi Wine akyagala Bobi Wine ku mutima yasomoozebwa n'agenda olw'ebizibu bi munatunda mu plot abo bonna balimba teri plot full figure yayiza kutuna full figure si musiru naye full figure mu kucha mu busungu bwe yafunye ayina statement gye yayogedde statement eno full figure yakoze yeno wammanga mu giwuli full figure yagamba bazanya stunt yabwe ne batula mu kinna bagamba era ne bagamba kufa kwayiga kwatutaasa bamaiko ona bade bakomezaawo mu mawulire lwakiru kimunti Balamu bakuba katiba kamukwezza bwezya babutikire National TV kati full figure mu kunyiga naye atulecha amagamba nti bazanya stunt ne batulamu but in real sense tebalina buzibo obona ba blogger ba NRM kyonna kye balimu there's not tebalina mutu n'abanja nti tebalina bukubagano nebo bateze kintu kya era nga bagamba nti full figure ngawe yakyogedde wenna bagamba ne bagamba mwetu bopo singa video nga Ashibaga kata complaining anti Balamu ne muvuma Ashibaga kato yafunamu bopo singa Balamu mbona ayina obukubagano ne basebe bani nuzamula bekiku kya kikomeza ne Balamu ne bamaika bali bafedda bine bya blogging bya kubala temubukira buli kijja temubukira buli kijja ebimu mu bibale baba kwata obujega Kalisa yafudde munansonyu nembade simwagala amazemba gagagala ebyekisiru munansonyiwa Kalisa amazemba gagayisa mu Bobi Wine amaso ku TV okera afudde ayisa mu Bobi Wine amaso then video nga Kalisa ina byatugambe bili positive ku struggle nze sagala muntu omukulu nga baddeko mwana zitemunyumiza yafudde mukama amusonyiwe ebyamusomako naye afudde ze simwagala muganda we Kini Kalisa nanyini wa NBS yasize okubeera nga abonyabonya Bobi Wine ze simagala kagende nja musanga we fenali ekkubo tonyumiza mpa video nga musajja wabadde wa wana Bobi Wine nedda Bobi Wine mwakuba ati mukulembeze n'akola speech nebe speech ya Bobi Wine nga speech ya Bobi Wine can easily tell that speech was false n'okuba mukulembeze olina okusiga kabbata omuntu ennono omusibula mirembe nenze nkimanyi Bobi Wine look into my eyes ngabo bakalisa abadde akwagala abadde afandingibwa state video eveyo nga ayola mukale kwendi kale nga kwa credit akatono eveyo nabagamba omuntu asinga okuba omutizi mu bantu abanalizinga politics ya tamale mirundi obwe bagala okwocha nyina ne bagala okwocha ku nyina yatia tamale buni weda siyo wale otyango omuntu awana Bobi Wine atenga nandafu ya NUP aba mubi nnyo era walone blogger atandikiriza bulaba ku TV talina byayogera emirating ati miru talina byayogera bana bato just bagala nyo interview bino mu blogger bo analyst era mbalaba newe genezanga nyo omuntu awana Bobi Wine oyaba mutitizi ate na akulaga mutawagira NUP oyaba muntu mubi iranzo yibasizora kukusembirira Kalisa yafudde mu bimbuli abadde ebira mu wiki leta yagala ngo NUP mbandonya video wabadaga amanti yetagaso abadavuluganya abavubuka mpaitu bibakirenze abatagala abavubuka ekyo kyonchi manyi mukulu we nyine mu Muganda we Kini Kalisa NBS mafia ya musi yaji sponsor lingo kuba Bobi Wine yennyine abo bachaza gundi ono ulira bachaza mutabani wa Bobi Wine embizezo zachaza mutabani wa Bobi Wine But sometimes olokobaita simanyo ono yasomera simanyi ku Harvard wano mvubuko yasomera ku Harvard yani okawboy oyo ono general secretary gwe bakasiba ebisebe bamuta secretary yani oyo gayo gwe basibo walo gayo gwe bakasiba oyo gayo yani olo gayo gwe bakasiba oyo walo gayo yani oyo waguji secretary simanyi gondi wafu yani oyo gayo yani oyo walo gayo lubongo ya bi bakwida kweni baita libongo elenga bategede bagenda kumusiba Lewis NBS yebitegeka eyita abana bogera kuba ofuze eyita ne police Kalisa yabikula mubatade wali balayinize mu Kalisa afudeze nkabenze mu weekend with peace Kalisa njamusangayo babita penge si kyagira swago yafulire da muntu mutemo ku mutima niyange dinda luzo nzange postingate with peace kuchi family kale jenga meti mogeddeke kichabo kiche mogeddeko kicha badateka onge chakabigwa abasajja abakulu ngaba bebuza amagezi mukama lyokangana abatwala kicha badatede ku struggle kimbulire tukoyega sia
ne manifesto temwagala Bobi Wine agironching mutya muli batitizi manifesto ekulemo gitwala just kamo kya wakulidola bensasa dikampala jajigga embalaga temwase bodde muggala muli batitizi muhozi buza kitawali yataba mayomba Roba wanafuna asa uzimanyi tuda mutu siliulia konti ukanga Bobi Wine omukange kuchi we want peace talk sigwengani bakulonda wa okulira wa omuntu wa wansi ya tude wako nakulona mugo okulira amaje oba gwe yakubera kitawo ne mukune mukazi fayeza mbere bakuwa post kali go okulira section yo wa sector gwoto agala tuza ne kumeza alondebwa abantu gubakulonda ku post ki okuzalibwa president teri choice yo mukisago abo mabyegomba kwesa waziro kukakasa togwa mu grade ya Solomoni ubadoti kutali mu grade ya Solomoni otya oli azali do mwana akolere do obufuzi mama wagwa wambi omusajja ya wambo obufuzi tugwe no sentura de Solomoni gwe sikwetaga ani di Solomoni kubera ngandi kuchido taking a picture with Solomoni I feel embrace okusinga kije nkuyiga ko walonde wa akanga omuntu nti okanga walonde bwani gwe bozuse bwani kumeza ye walonde bwawo ani akulonda bo we want to see olaba yazole ya sale salama zebanga ngaita Bobi Wine batese Bobi Wine yazoli yakwani ayita Bobi Wine tibwe kumeze mutese biki please mudeyo mugabane minyago jamwe jambizi toda mukuteka mukulembezi wafe muyisamu maso have you seen Bobi Wine with a gun oli mukavumenti buza kitawo lumu kanko omwako nasigera kuyisamu maso oli general ngeba kuita mu general kanko omwako buza kitawo ne tata emuruze bwataka ku Bobi Wine zino wobwa mukwate guru zalaga kwa musango bagusura wansi tino bo musango yakuya mwagugoba obijabo abalamuzi bagugoba ne mubuze tata emuze twapulanika ku Bobi Wine zuza akomawa mubuze ebintu ngebe sinja kugira list y'ebintu byo inobuza kitawo bindi urebo no kakasenti no tonure ayo son of omusajja sajja aswaza ne sasa yatefe bafuka kwa faswazi zegwanga twaswala swala demi akasatu bali tuswala nkwebyo okulabira ku mubuze tata banne banda baberanga ngo balina emisango gye banonyerezaako wachi bafa nabo bono ofuna answer fula basiru waliwo ebyokubuuza kitawo katonda buukira mukulembeze bwaffe we are busy please ffe twewummuze tujja kubeera ku live eva tubeera buno tuli boke kera ku macho obuuze kitawo lwaki kabaka wa Buganda muwambe tayogera nga tedda yayogera ng'empologoma yaboggolanga nga kyokoze ku Buganda waki asiize mu kaseera k'okulonda kuba kitawo yamutwalira abantu n'abamuwa emmere saazi nali ku miguu muwambe wajjo mubuuze ebibuuzo ebyo zifuna if you cannot get such answers tulina kyoyinza kuwama ogera tula ku Bobi Wine agundi yemu lwaki bankuba kye tuli miliyoni nga 2 abali ku mawanga naye bajje family emu yesobola ositulayo omuntu covid we yajja falo family z'abakungu zasobola osindika ennyonyi zijja abantu jasi bantu batono nnyo family bantu bana mu nnyonyemu nakatucha ina baba na bali siba Bahrain kata bali mukaya na Dubai kava covid ajja bali ebuza kitawo kino kijja kitya nti abana Uganda siza asindikanga ennyonyo kujja abantu baabwe nefe basamu kutesa ibajjanga yaba buza kitawo ansola bo bonozifuna olide bonofuna answers tujjo kakasa ntino solo tula ne Bobi Wine ku answer ikusi ku body yemu nizo inacho tugamba na ugenda tugamba ki shit ugenda tugamba ki ugenda tugamba ki Kano Sando we Masaka yali mu Kano San we wala ndi mai nabagamba ekintu kino mulira sinze muntu agala okuddano mbere mbunga ngamba abantu nti gwalwala bwoti oboyina kino no mayinja bamuugula mayinja kyamugusa ddagala eddagala nabagamba kikimu obulwadde bwatuzingako mu Africa abalina access ku ddagala babeera basirikale neyazza babeera basirikale
Mayinja za slim mbubu muri mazi mayinja hari mazi. Mayinja sewe mulwadde talina kudukira mu majo okufuna eddagala. Gwe mazi. Oberaawo mubakusuubiza nakali kogera kuyamba ki Bobi Wine wajja mubakuwa obuto. Gwenzo kuwa obuto gwe Bobi Wine gwe mazi. Gwe mayinja. Naka nikakulinga kosaisa contractor. Oliawo mbakusuubiza mu eddagala simanyi bali bayita simanyi plus entuufu lebera plus mbira mba major. Situkoye basirikale bafuna eddagala. Dakadomola mazi. Nyola bense entuufu. Bakugula bakutwala eyo bakusuubiza ebidagala gwe mazi oyo Franklin ni mondo chali wange zimbi esole zozo nanzi manyi. Mbonde ku plus njoka ku plus njoka ko chimanyi oba oli ku negative oli kade mula ku stories z'ekisiru mwana. Twagala Uganda entuufu bakusuubiza eddagala kuma nnyo. Oyina Uganda kwambwa agala kadomola gwenzo obutafa mazi go singa fire sire. Oyo mazi otunde mbodde ku Bobi Wine bakubamba bakusuubiza mbu simanyi plus. Kuma nnyo babira mu basirikale. Todamuna kutumanyira gwe. Bakusuubiza plus. Kasi. Any UP everywhere you've gone. Olanga bya recognize ndi wa mera. Wefula amanyi nnyo wendi mazi. Obali wa Musaddam kivudde wa kimaze kikomentinga. Ndi wa mera. I recognize the bag wali okolotya. Gosinga fire. Mbakusuubiza plus mbo mujja kumazo bakano Sunday plus namu kubiye eriso namula bawo mbali mukanga naye abana we're not willing to give out to fight to give up simanyi power. Ina plus amono nyono na wafa. Bakulimba limba simanyi plus emu ekutwaliza mu emyaka ebiri kuma nnyo. Maisende zikaza abadde ateka mu plus ebyo ngamba sena afa. Afudde omutwe omutono gulinga buno bugati bwa bweyinda. Afudde omutwe omutono yiga kubadde kwa bugati bwa bweyinda koma nnyo. Mayimanyi sente zabadde ajja mu digase ngali ku plus obo bakusuubiza ogenda osinika ebinyo ogenze mbakututte mbogenda ogule plus okole kigwe kyagula nyimazi. Okole kikyagulanyi. Mbakututte mbu nawo tesimanyi Bobi. Bobi. Gwe okutta Bobi gwe. Bobi akuyimana kabaga kombwa gwe. Nga bi plus biri awo biri mu kibbo. Kaja kwa ndiba mmere. Ka alam. We. Bakuyimbidde ne bi plus bya mmemazi. Ate mmwe mugenda kusanga Uganda egambwe mmwe Mukama Katonda okulonda kamalo gwe mayinja zenkulya zene. Ate mbulira kuno kuwoninga. NUP okuyingira kwangu. Okufuluma kwangu. Bwe mutayanguwe kuyingira NUP today. Ensi nebajaji nga okulonda kuwedde mugenda kusanga dunia enkambwe mu Uganda. Buli muntu yenna avuma Bobi Wine wagale bade kone Bobi Wine n'omusobya. Kuzisa akakisaka nonga anoonya akalulu odduke. Agenda kuggalawo akajinga okulonda kuwedde. Ensi egenda kukuba asirike. Bwana amalo siriko jaga kasanyuga negenda kweko mayinja zenkaka sanyakula kudda mukula bakushozo.